Ono nga bagamba Egg Studios na bigasiwa mune VJJ's Productions nga bulijjo. Ono nga bagamba Dance Royd Pictures bakutusyako semaje tugenda okwerekera. Ila nga bagamba West One Entertainment na bigasiwa makaongezi ko olwaliro. Five Night Films, Palacure Films, Egg Studios, VJJ's Productions. Nga bagamba nti Michael Flatley na nyine sema agendo sokera ddala. Kuno kona tuli kwanjula. Njagalwe mukutandika yakatanise bwati olwaliro. Lengera. Basoka ne bakuyisawo ne bakulengeza. Bakulengeza obutonde. Wano wotekeddwa ku appreciatinga kibayita Mukama Katonda. Katonda watu. Bakulengeza green ne bakulengeza ensozi ne bakulengeza enjazi. Ne bakulengeza emiga ne bakulengeza ennyanja. Bwe batonga bayiseewo bakuleta mpaka buterevu erudda. Waliwo ekifo ekimu kye twatuukiramu nga mulimu amaka agatenkanika, eno gye bayita mansion, eno gye bayita ssebo mansion. Era erudda ku mansion bakuyisawo ne bakuyingiza paka munda. Nabagambye kuno kunakwanjula. Wabula saagala mwerabira Sant Express eyakago, oba okimanyi nti weetaaga ebintu okuva e China okubireeta mu Uganda, weekwata abayitwa ba Sant Express eyakago. Bajja bikutuusiza bulungi nnyo kamala. Gye batutuusiza munda mwalimu omwami. Ninga kyabika musaatu ebirowoozo byali wala okuzaama. Era mu birowoozo bye yayinamu ekifaananyi ky'omukyali yali omubalagavu, yali omuto nga anyirira ebitekanika. Kali nga tukomyewo ebbali nga tuvudde mu birowoozo bya loodi, baakutuusa ebbali ku bijja. Akaseera kaali ka kuziika, era bwe batyo nga basabira omwoyo gw'omugenzi. Nagamba abazungu bo ensonga ekwatagana n'okuziika bagiwera ddala ekitiibwa, si kuyita buli omu yenna kujja tandika kukola fujjo. Weekanganga n'okuziika kwabwe ssebo kwa invitation, n'obeera waakika nga tebaakuyisa oba togenda kujja kuziika. Naeffe wano na buli kasasiro buli kacyacya ne batuuka okuziika omuntu nga fujjo jjereere lye liriyo. Nkulayirira ne Mukama gy'olaga asobola okwesaama n'agamba nedda, sooka odde ebbali. Baakwatika bwe batyo ne bayisaawo mayiti kwe kugiteeka erudda mu ntaana. Nabagambye tuli kwanjula. Abaaliwo awo bonna baali mu kunyolwa, baali mu nnaku ey'ekitalo okuzaama. Kyebika yali afudde mu kaseera kubaamuinako engeri yakakwate. We wali omwami ono atalabika omwami ye mufiirwa. Buli omu yenna yajja ng'amukwatako bw'amusiibula bw'amugumya, bamukwatako bwe bamusiibula bwe bamugumya. Era bwe batyo ng'amaze okuziika baakwatiko bagye basobola okwolekera erudda mu nnyumba. Munywanyi yajja waali n'amugamba nti, munaye wakola kye wali osobodde okukola, wakola ekyo kye wali oteekeddwa okukola goge mazima, saagala otandike kwenenyana kwekuba mu mutima, nkusaba. N'amugamba kimunsanyuse, weebale kujja, ana weebale kubaawo, kye kikulu kya byonna. N'akwatekubo n'ayitamu. Wabula ye musaatu okusinziira kati ku kifaananyi ky'alina essaawa zino, si birungi kusayidi empozi ng'ogasseeko n'omugenzi. Yabeerawo okumala ebbanga, twakwata kuba okudda munda. Abasinga bonna gye baali bakuŋŋaanidde. Ono yasemera ng'awuuta ka drinki, kyava ajja erudda waneeno ku mmeeza ewali ebbaala. Waliwo abaaliwo abaali bawera. N'asaba musimbe drink. Ono abagamba neeraliikidde ku kyali waffe ng'ogasseeko n'okubanga simanyi kiki agenda kuddamu kukola. Ekituufu kiri nti okusyako ejensi yaffe tewali muntu alinga ye. Tetusobola kufuna muntu ayinza kutambulira mu kiti kye. Tumwetaaga, tetwetaaga atubeere wala. Ono yagamba ku lwa chieftain mpaka ku nkomekerero ya byonna nga tuli bumukono butereevu. Kandi ekyewuunyisa, balina ekitongole, balina ejensi mwe bava. Beebuuza kati olowooza ki ekigenda okuddako. Oli yagamba sigenda kulimba simanyi. Yandibadde nga omukulu mu bo. Abagambye ekisooka, tetwetaaga mufiirwa mu chieftaincy, tetwetaaga mufiirwa. Ekintu ky'abadde akola ng'aweereza organization yaffe ye yekka asobola okukikwata eri balala. So kati bw'atugendako obugenzi bw'atyo, mazima gaakatula mugulu tugenda kuba tufiiriddwa empagirwaga. Rudi yakwati kuba n'atuuka pembeni. Kakene Ruda waliwo nakyala yamulengera.
era bwamulengera rodi yasigala atambula butambuzi teyajja maaso mabega teyakwata kubo kujja mu mansion nakyala kano kaaluma oniyamugamba toti atewera likirira oyo akyali omukuffe newankubadde shyawa zino aina ekimunyize ku mutima naye akyali omukuffe ekyo kyagalugezeko kubanga ofunamu kutya buterevu wakaise the blackbird ketwolekedde nebakutwala we katandikira wakaise the blackbird ninga majukiza abayitibwa abamwiza geno moto company mwiza geno moto company basikani waku nankera complexi omaze okuyita emyaka 10 wagambye yeka anasobola okukireeta katusubire nti anasobola okuleeta emaali gye twetaaga genda mu kirabe kyava asooka asabona asimbule katude erudda waliwo omwami alina ekifo kyeyalimu yalinga yafeesi ninga kibika yali ategedde nti ebintu si birungi ebintu si birungi atandise okubaako byasaanyaawo ziba teziri bwese essimu neevuga kwe kujja agikwate bamugamba nti omuntu ogenda musiikana ku St James Church gyogenda omusiikana contact amukubidde essimu amugambye nti contact ogenda musiikana ku St James Church labika alina drop gy'ateekeddwa okukola bateyaziyita dead drop mu kiyitibwa intelligence abaali wano genda obuli yawaliwo akonkona ku luggi yasooka ne yeesika mu rwede ejjukira abadde yeesibiddemu ali mu kweteekateeka ebintu byamutabuseeko dda kyona ekigenda maaso tekinaba kumanyikwa nabagambye tukyali kwanjula kwako kati oli kyeyakola kyava ayisyamu yayisyamu engeri y'ebbakaasa onagenda okukwata ebbakaasa mwalimu akananka kali awo yakatulya n'amanya kati alina okutandika nga bukyali alina okuyitamu nga bukyali ensonga zayonoonese dda baabano yakwata ekkubo najja ng'agira wabula ekyewunyisa waliwo abamutambulya waliwo abamuliko ssebo waliwo abamutambulyako buli wadde abamuggirako yayitawo buyisi n'ayingira munda bamugambye St James Church yagenda okusikana contact olwede kati yatuuse dda mu kkanisa wabula ekyebuzibwa gw'alina okusikana afaanana atya bino byonna tuli kwanjula yuuno abasajja bamuli nnyamanda gere kuza amaaso sebo bakagu gye balemeddeko bali basatu mu nnamba yadduka era bwe yadduka yayitawo buterefu n'ayingira munda mu kkanisa kati erudda awaaliwo omunaani yali waggulu katuuti bw'amaliriza okusaba n'asembera ebbali kati ono agenda okuza amaaso kyava alengera omunaani omunaani n'amunyeenyeza omutwe yakiisinga omunaani abanaani abalala abaali mu kkanisa baagamba tufudde katonda watubiikira maali yajjudde enneema kiki ekigenda mu maaso bw'ayitamu bano ne bafata wabula akiisinze omunaani n'omunaani naye n'akuba akabonero namala n'ayitamu n'atandika karodi ng'amaze okukola byonna by'ateekeddwa okola ndowooza omunaani yali kontakiti gye yali ateekeddwa osisinkana ayitamu ajjeeno emabega abasajja bamuggirako bamulemeddeko laba atuuka ebbali kyava asooka atambuza amaaso agenda okulengera nga siwe abasajja bali siriyasi bamuli nnyamanda yakimanya takyalina kyakkola wabula okugjako otandika ne bano ne bagumyamu bagumizaamu obuzibu nga bunajja ebyembi agenda otuuka ebbali nga mazima nga mazima takyasobola kweyongerayo geeti katonda watu kiki banange bamugamba sooka otubula ekali luddawa essaawa zino kalabika katuuse dda mu ngalo z'omukulu mweke munoonya musooke mumwekebejje bamugamba tetwandiyagadde kubanga tusuumukana naawe guno guyinza okubanga gwe mukisa gwe gusembayo tubuulire kali luddawa oba munzita munziteko tewali tabu tugenda kukutira mu ssanyu munaani aba agenda n'awulira ekyasa ekivuga bwe yatuuka ebbali n'asooka ajjako ebijoboobo mala okubijjako n'abako gwakakwasa gwakakwasiza avuga poosika zino ezitawanyika okkamala era naye yagitandika butandisi n'eyitamu n'egenda mission complete twavaayo nga bwe mbajjukiza bannaaye mulongo collections akutuusaako engoye z'abaami bw'oba okimanyi nti weetaaga sweater pants weetaaga ecotis brazers asikalibwa kwam shopping grounds youth edduuka u80 ne u81 kakino nga tuvuddeyo tudde ebbali
waliwa akafo Iringa Resort abantu wako watiko ni bajia bafuni ya wakashira keshanyo muziki kugena maso no kwa jia akoka ya chikuwa saganyiza daraburonji kulika abantu wa basingo tula wano executives Rory ya kuwati kubo na jaso kaya Teresa. Tomorrow. And then we expect the Prince of Albania at the end of the week. Oniyamunyumiza na amutegeza kusia programu weli. Basu biro kubanga bagenda funa umula angiro kubamu Albania. The potential business proposition. As well as the mafia also on table 12. Ilanga amunyumiza kubani ya bababu kinze. Rory watuke bari ya soka na atunula. Yerori gwe twata andise na ye ya badafiri dua. Ya jase mbila mpola mpola. Uri abada mtegeza kubagenye weba suvila abagendo kuja. Mwini musibu na abalangiru kuwa Mwarubania. Abagendo kuja wiki ya. Ugasi kuneba mafia zikuwe gamba. Bate keduo kumanya abagenye weba ina mchitundu. Jase nkesi nga aba utagari yebe tuusewo. Nengeli yo kumanya mje jibate keduo basa avingamu. Gentlemen, how are you? Nice to see you again. Welcome. Rodi. Akawunge za manyo kuita muna jaso kabuza buza kubakungu abaliwo. Abinja ula abatudewo amanyo kubaita muna ababuza kwenti pana mjebali mjebali nti jebali. Of course, please hold. Uniagamba tiwali tabo soboro sigara kukansu ke kwa sono uno na jaji kwate. Okay. Aha. Yes. Ya kwate simu na agamba ye. Understood. Echo chitegere kekedwa. He'll be more than comfortable here at the Blue Moon. Yagamba tiwali tabo ajakuwe la comfortable waneno ku Blue Moon. Thank you, sir. Webali nyosebo tiwali buzibu. Waruwa abada bookinga. Atenga chiyabike executive. VIP. The Infinity Suite. Yes, sir. Yomga mangena kusabote keke Infinity Suite. Kono yesebo. Waruwa buzibu. Will you run a check on this? Ngenda kusabote soko kebede kulinyali norine la likiriza. Nambu soko kakasha kono butelevu. Geno soko liyekebe jolabi. Aya. Echifochi itiwa the Blue Moon. Nabagami tuwekede kaitwa Black Bird. I thought you'd never ask. Soko mburi yebita ambula biti akona bade manyuto jakubu uza bakweka drink butelevu. Tonight? Oh, I don't know. No more than usual. Isn't life great? Tiwali wanyo chanja uru kusuka kubiyaburi jo. Bili wobi yebi yongabu umanyi. Na kwa tikubu na musimba ka drink. Kwe kuka uta. Aya. We have a very important guest arriving tomorrow. Waruwa abagenya abakuru abagenda kujoro encha. He's attending with a party of four including a small. Agenda kujana abantu bebana. He will also be present. Ngugasye kone security. In the Infinity Suite. Very good. Iranga namutegekete Infinity Suite. Yagenda sula. Yagenda kubera. Waruwa ekirala. You heard about the incident in London. Wawulide byatuseo mu London. Sibirungi. Think this man is connected? Roze nsonge ni reconnected kukusizi ya kumgenya jia. It just so happens that he is coming here. Ya gamba chensoboro kugamba chilichimu chokanti omusajja agendo kwate kubo kuja wano. Okusia ku information jetu inanti adiri ingila nyombi okuruanisha. So kati inso kubanga siko isi de so kubanga agenda kuja wano atabe kubwa sika nila wano. As you wish, sir. Na mgamba iso ke sigala ngugena maso nukura investigation wanovo inachofunyecho na uja kubo ndete donte geze. Kono kari sewo. Ngabo sawe chijokolewa. Niyosoka na asikila na habiru oza. Wabula manyofu ni chifana nye chitero kumukanga. Chitero kumuti isa ni chimujira dra mumbira. Anyway. Great crowd tonight, Victor. I must say, you're looking very handsome. Chitofu chile intoruari lo wanyiride no dene mukati. Come on. Reka. You can't lock the world out forever. Tosobula geja kugalira nsibanga liona. Chikuweta agisho soburo kwe ya gara, tosobura kwezi, kwe gamba, tosobura kwezi vila munaku, tosobura kwezi vila mkasira kanaku banga liyona. Nachara sebo kamuka yibive kebio. Fuwaru wa bagaru kwezi ala, yubovaku. Likakuwe la munaku, kutamuli ya munaku sawa vina kasira kona neda baba. Titujia chikirijaba mkufi. Kakati. Bulichimucho na chasuburo kutamburo buru nji kuotel. Abamu kwa bongaba sini yaba kozi. Mama nyoku ngani na mwe ruda. Chokati ngaba maje banga ngabali wuna. Kwa ngabali ba uweleza kune mu Security Intelligence Organization. Kusaidi ya bongereza ni chila vika. Basira wababi umure.
basobole okubako business zebatambuza. Kano kajja ne kampikinga ne kamusaba kone ku dansi. Bonaba mwagaliza omutima gwe gusobole okudda. Kyabiko kusya ku byatuka mu biseera ebikadde. Mutima gwe musatu gwafa. Yali amugamba funira ekyokunywa kone dakiya bikakijja kuba kimala ekyo ky'olwaliro. Anti paka ku nkomekerero yabyo na buterevu. Mpaka ku nkomekerero yabyo na. Musure burungi, musure burungi. Kuliko nono kawuki ya mutuka kuna mga angina kusa musure burungi. Kano kanacha la kawuli la eh? Kawuli ya kamu famu ngeri mwenda. Kakainu nga tufude yo. Tuderuda. Waliwe chifochiringa chifuru kwa echari chesuliride. Kufe wali echivuga. Wabula mundeyo. Waliogo bali mukusakata, bali mukumugunda, bamutuza kenzito. You gave me your word. Wampe ekigambo kyo. Wulira. Wampe ekigambo kyo n'ekira bikasasa obulafuna bye nali neetaaga. Gwe ssebo. Bayinago batuziza katebe wabula kye bamukola muganda wange. Bali mu musekula bali mukumugunda. Niyayitawo n'asooka atula maaso ge. Wuliriza. Nina kusaba toka abashagala ukabe nnyo. When things have gone too far. Yagama nti ebintu ebimu kya bikabisukkulumye. All it took was to be obedient. Ekintu kimu kye wali weetaaga kubeera obedient. Now it's too late. Naye kati kyabika ekisaabo kyo kiri kikerezi. Anti munaye saasobola naye. You can't do this to me. Tosobola kuntuusa ku kino baaba. You'll never get away with it. Kubanga bw'onontuusa ku kino n'onzita oba sino baako ky'okola togenda simatuka. It's a funny thing being in a place of power. Kirifana okubeera ng'olowooza nti olina amaanyi nga watobanga bw'osobodde osobolokesako ttuka mu kifo ekikuwa obuyinza oteekeddwa okuba nga otiibwa ng'okola ebyo ebiteekeddwa okuba nga bikolebwa wabula abantu nga mwe mutuka mu buyinza mubukozesa bubi ekintu kimu abantu kye batasobola kubusa maaso wadde okwebalama ekintu kiri kimu that there is always a bigger fish. Timucho nacho kuranga goroza nti oyino buyinza wabawo kaguji. Wabawo kaguji waguru. Kya mugambi. Kakaino ngatufude yotu wako mawo kano karizoti. Rodi enkera waru hajia ita mumpola. Morning boss. That's. Wasu zote ya boss. Kono kiria. Sinabuzi unasuye burunja zina akakupo kachai. Abagaga tuina buchayi bwetunywa. Wasori hano sebo kono burungi. Muletira amawulire. Mr. Molyneux will be checking in later today. Mr. Molyneux gwe nagambye kagenda kuba checkinga in olwaliro. Forgive me for saying, sir. But I would deem it wise to take a look into our guests. Onosonyo okubanga kino nkirese mukama wange. Wabula ngenda kusaba list one bado sokorowozamu. Ne tutula mugenya agenda okujja wa olwaliro. Osegera. Mugamba kale. Yamugamba isoke gendo okole ky'oteekeddwa okola. Kuba ye kawo kyabadde agamba. Mugenya ajja. Aliko question mark. Nga tetwandiyagadde kifo kyaffe kibe nga kiyingiramu abantu abakyamu. Kisobola okuba nga kiyita repetition. Waliwo eyakwata ekkubo n'atuuka buterevu. Tuuse mu kifo kya Brumon. Yazze ne fiance we kuba yabuku nga aline fiance. Nina kyalagwaze naye. Ategereke kwa. Twamulabye ko muntani kwa ya sinema. Nakyala kwa zena yenga zena yene finga fiance we. I just had a pleasant transfer. Tunagira kuja amaso okulengera ngalengera Nick. Ni Nick ngalengera nakyala. Bamanyiganya. Tusa isokula bino kambi kwa TNT ne dance oro bie kwa tira. It's a very special guest in 2 days, miss. The cast will be fine, sir. Yagama nti nsubira okubanga ngena sika na bagenya abenja uru muna kubiri mukyala. You know my fiance. Simanyi gwe fiance wangu manyi nganda bo mutuno lide. Neda. Just to face about the family. You turning our Michael Lurgan, have you? Waruwa gai yari aitwa Michael. Waruwa msika nye kukwane da simu sika na ngako simu laba angana ko. Okay. One of those faces. Kegamba, nachala alika yomuko hizo faces ili familia. Room. Tukutwari murumu yosebo. Kwa ye kari tugende. Mwisha uba mutwari. Ainako sebo masaba. Saba ya mga madamotu nulirumu gaga. Oh boy. Kegamba tufu dekatonda wange. Wabula ye nakyala amutegedde ate kyabika yali atambulira mu saakozi zaabwe. Mugagga yali azeene ruda ku mukanisa.
funamu obude nasoka itako mukanisa nasaba ila fwaza ya jawali is today the day you wish to confess your sins ya mga manti uruwa jo ubali roro sase okesha ko kwenye nya my sins are my own nze sirimbe itubi ya kwenye nya ukuono na kuange kubira kuono na kuange nze sirimu ete kifukuo gira bionono biyange maso ga muntu kunsate nga na ye muono nyi Echiriwo sacrament of penance may be a way for the e sacrament yokwene nye injo kubanga liyekube lisobola okudabulula emyoyo gy'abantu b'okunsi kali wabatu kirabye bwotyo alisi kiyinza okuyamba okwejjako ekiba kikutudde ku mutima singa oyogera n'omuntu ng'anje Father Martin there's not enough time in the rest of either of our lives for my confession yagamba okusinziira ku budde bwange na buli kimu kya sina kyengenda kwenenya nakyo mugamba kali Noba weta agokufuna goyo gira na isoke Misho kubatu ya gara kwenye nyasi aweni Ni wandi ya gado funu mtu goyo gira na yoko sija kubikuruma Tuko mauku resorti Anti muna yu mga gazeka tuwe tuwe gira yalimu infinity suite okay, that's like that Niki ya lingira Vikita Wait a minute Lindako. You're going to want to hear this. Whatever. Yagamba shirogena kweta gochuri kuna chunache chiri chisoke chiri inde lindako. Take this money to the board. Unabara ya gara munga ama kunacha la kute kubo kuja no mugaga. Ni hati chabi kwa ita sobode kumuwa kadi. Mugambi yeshimu chunache chiri chijia chiri inda. Kansoke marilize vino. Hey, darling. I'm in here, baby. Hati muna ye darling kono yingire no soko jetu labi. Yellow or red? Nyambareka yellow ba nyambareka red. Urosa nyambareka liwa. Yellow. Yambara yero. Aina biya kya kwasaganya ku laptop. Omaicho gendo kola baby. Do me a favor. Take it. Nyambe chintu chimungenda ku akasente ogendo sobulo fune ngeri gendo fune. No fune jo sobulo kumalira kadonyu mirwe. Kuno kali twali tabuka nsimule ngende. Ya. Mgami gendo fune jo sobulo kumalira kadde tofa yo kunze. Yena asigalanga kya kwasaganya bibye. 1640. Nubajja ne bamuyitiramu ensonga kati agenda kuza amaaso bwati kwe kulengera nakyala kyokka te yeniki yabadde yamulabye dda nakyala ni nakyala yamwekanga n'agamba lindako abalenzi bonna bali wano kumbe mashaba alengedde mashaba abeera ku kido kya nakyala muko mugaga ziwade ziro busesimu nevugaalo Anti waduwe simwe kweta agisha anji kutereko kono jiseko. Yes? Aha. When were you going to tell us you arrived? Ah. Ubadu gena tuga ambasao mekanti watu usi. As I got settled. Anti mbadesi naba kusetulinga ngena kutegeza nga mazo setulinga. Hello, Ahmed? Ahmedi. Quiet. Aliyum. Halder. Aliyum. Tamam. Isaac Bahak. He wants to know when I can come. Ayagala kumanyanzi jesa amekanso burufune ebintu byaffe. In 2 days we'll discuss it then. Yagamba twali tabu munaku biri mujeso urogesha ko byogerako. Twagala kujja kati. Njagala nkujukize tutiraga kubera disappointed. I don't disappoint anyone. Echo muchimanyeze sira ku disappointing a muntu yenda. Do you transfer the money slick? Mwechemba mukora chiri chimucho kamuteketeke sete jangi. Muzisindike wiseke dogenda. Wulide. Nyoke mwje mfune che mwetaga Nachara yajia Hava kuhuga Masaba sebo wali ya masaga Tamulisha kukumukumu gaga bofuru Eee Nagido kusamaso nga bofuru na yamu tuni David Eh Why follow me Nigwe bofuro teke do kubanga ngobera buli wenzira tosobola kumpa muka space likanange kubiranga mfuna muka space ne yagalinga abana abalala kariya je wono nati ogamba chi Vivian sight for sore eyes irada mbuto fugwe mukyara amaso gaganyuma okulaba no one has seen you for years obade wabula teri abadde akugamba wade watubula ke emyaka You're here for the agency? Here with my fiancé. Fiancé wange twaje ka vacation ngenda fumbirwa. I'll come and find you later and explain everything. Tuwali tabunja kuno nyaso buli kimu kyonna.
kakoye kali. Really is good to see you again, Victor. Ninge chisinga byo nansanyo kuda mukula banatera Victor. Mugamba kali. Oh, kumule kaitewe mpozi nechira. We didn't get a chance to talk. Niki munda bidete twafunye mukisa kusobola kuogera. Nze naye. Niki yakulabye da. Yakulabye da na atatege jambu yakulabye. Gwesebo niki nolaba Vivian notantege jantu walabye Vivian. Eh? You saw the then then. Walabye Vivian sibo chiri. Morning would it be nice. Ruashi wanda budi. What? When did you try? Nagezeza kono di. I believe your exact words were. Nagezeza kokugamba bigambo byaba denti. Insonge yogendo jikwasaganye. Kari ojikwasaganya kono chendiko. Victor, she was just as shocked to see me as I was. Victor, isufu chini nachara yekazo kunda bayade tansubira. Nice. Did you catch my drift? I can understand that. It's not her I'd be keeping my eye on. Isufu chini disina cha gwenjagalo kumira kama aso. Waburo musajja gwazina yegwenjagalo kumira kama aso. He's a big unit. Anti musajja wa amanyi. Says a lot about the man he's with. Tetuganyi sete zaina. You can tell much about a man by the ekitufu kiri nti bagambe ebiseera ebisinga omuntu osobola omutegera okusisa ku nsaasaanya gy'asaasaanya mu ssente oba si kina abantu batambula nabo ne Vivian omuntu gwali naye si mulungi era ng'agamba nti okusinziira nesinga omanyi Vivian kikyagoba niye omusajja wandibadde omugoba ku hoteeri wano afune wala gy'aba agenda kijja kuba kikola amakulu. What a beautiful day. Kano kavyu kabaka kabara gavu okuzama. This is fabulous. Kafu sofa kali okay. But for the day? You need to learn to be nice to Juan. Nena kusabu alisho verengo limuntu mula mweli bofuro. Everywhere. Anti bofura antambuli ya uli wenzila anatela kuntambuli ya kupaka motoi. You discuss this. He's there for your protection. Echitufu chini chino tuachi okira ku ateke duwa kubira wonga kukuma. In my line of work you can never be too sure. Okusi nchila kumuli mkwe nkwe namuna hivi. Sewe singa toka kasha. Wa. Utekedwa kubelela safe. I'm sure you can. Anti nse soboro kwebelela mu. I'll have Kwan give you more space. Tiwali tabungena mugamba bofra soka kwe mu ku space. Unabari wano ba musekula akama. Is everything okay? Buli chimu chona chiri okay. Fine. Buli chimu chigena kubira fine tichikutisha. Around 7? Yes. Ndoza tujja kulya chegulo ku sawa ange mukono buterevu. Na musibula agenda soka abe kubya maliriza. Ebisigadde jamula buluvanyuma. Nachi atabitegede katuko ate kubo kude eri road Vikita. Ali mukwetereza ali mukwerongosa ali mukwedabiriza. Ngirye mu bendala. Aha. Kakati. Oni akwate kubo na abako gakubira simu mbongereza. Sir, it's Cass. Nze Cass. I need you to run a check. Neta ago soko nkebele yukulinya. Ilia Munro. Arrived at Blue Moon. Atusi ya kuburu Moon. All on you. Sir. Sebo. I'm thinking. Yagama mada nchalu oza. Blake Molyneux. Yagama Blake Molyneux. He's extremely dangerous. Musajja watabo kamala. Musajja wabulabi. Victor involved. But sir, he won't. This will help him. As much as it will help us. Yagama nti senga chibade chisoka lisi Victor ya andi bade kono. Amgami Victor senga ingina monsonga yomami yo Blake Molyneux. Musajja wabrabe musajja watagali okamala. Unamgama situ wanti ya jagetinga involved kono furengeli josoburo mute tenkanya. Kuma isofu chini toyo musajja ye. Tuweta agosoko umuku asako mkono gwe chuma. Baga na baso kepa furengeli jiba mfunzamu. Nachiala. Vivian inaze gwenaba de gamba nachara wali. Vivian wali. Ato mugaga we chifagenda ayita munayo mbatuza abaze. Abagenyi balina. Vivian yakwate kubona jane fiance we. Husband to be mubanga itali ya wala. Ninga abayigensi babategezesa kuona omwami ne baga nti omwami wabulabe batekeddwa okubeera abegendereza. Era nga bosi kyabadde asaba kwegamba Victor abeere involved.
mukyokuba nga bakkakkanya omusajja ono bamukwate. N'oli amugambye sikiwa nti Victor ajja kuyingira mu nsonga zino, sikiwa. N'amusaba n'amugamba singa kisoboka wandibadde okola kyonna ekyetaagisa. Victor ayingire mu nsonga, oyo omusajja tumwetaaga. Clean as a whistle. Oh, Blake? He feeds the hungry? Houses the poor? Ono agamba nti okusika ku information ezo gye nasobodde ofuna nti omusajja ali clean as a whistle. Ne sente zakola okusinziira ku ngeri gy'azikolamu bwe seba amanyi okugabirira agabirira bamasiikiini ng'ogasseeko n'ebirala. Ngenda kusaba lisa ensonga eno wandibadde ogyesonyiwa, sigamba nti oba bagenda ku lwawo. Baleke bakole bye bateekeddwa okukola then bakwateku bagende, tokyesibaako nnyo. So fa ate ye oli ku information gy'afunye, alabika ye mu research we gw'akoze nga Rodi kiraga talina nnyo obuzibu. Ekisookera ddala aline mu charities ez'enjawulo kuweereza ssente mu bamasiikiini mu Afirika ebirala bingi. Kati Victor amugambye tokyesibaako nnyo, kireke kasita abazze bagenda kubeerawo ennaku ntono, bagendagenda. Tomwesibaako nnyo, baleke bakole bye bateekeddwa okukola then bakwateku bagende. Nga Rodi kyeyakola yatambula butereevu paka n'ajja ewali Nakyala, n'amusaba if it is okay asobole okubojja dansi naye. Nagamba abazungu balina engeri gye batunuliramu ensonga, naddala abazungu abali executive. Wone waffe otunulira butunulizi mukyala wa munno, omuyaaye nakkubirawo eccupa otunula ki? Nesebonajje n'asaba, in fact asabe na fiance, n'amusaba for a dance. Mugagga tayombye, teyakiwakyanya, kwegamba out of respect. Amuleka bakone dance, naye ng'ate bano bamanyiganye. Mugagga kyatannaba kutegeera. Bakona dansi mpola mpola, era bwe batyo babasimbirawo obugalo. Kyali kisufu okuzaama, kyali kyanjawulo. Wow, tugenda kubaako ky'oyogera? Yamugamba nze okwogera kwange kuwedde, sigenda ssuka ku kino kye nkoze, nze mmaze okwogera. Namaana amwetika n'amukomyawo eri omugagga. Mugagga abalabye naye tataddewo nnyo mbeera, kakkanyi bukakkanyi n'abaleka. Ne bakona dansi ate akimanyi munnaayo oyo omugagga yennyini kifo kino, naye n'ayitamu akwate kuba agende. Kaakati soka omuli, ekiki kyagambye? Ekisookera ddala awaanye ekiteeteeyi kyange mbwe ekiteeteeyi kyange akyagadde, olaba abakyawe balimba. Banaye teweesiganga ebigambo by'omukyala, tiweesiganga ekigambo ky'omukazi ku nsi yakatu, era bw'oba oyina eka munnange. Ala kakaino mutumbi, budde nga buwungedde baasooka ne bajja bafunemu engeri yaka simple meeting. Kano kagenda kwetaagisa bonna bekikwatako, fayiro zaafuluma, era bwezo fayiro ne zireetebwa ezoogera ku roodi oyo. Kino kiki? Yagamba nti eyo ripooti ya kazi nga boogera ku roodi oyo ayitibwa Blake Mullin. Nabadde ndowooza ensonga ezo mwazifudde, kono sooka otule mu fayiro before nga tonaba zidismisinga. Tula mu fayiro olabe. Agenda okuzza amaaso mu fayiro, agamba nti fayiro yafubutuse mu Bungereza ku bitada mu ejensi. Eyo empeta ogiraba? Yagamba nti empeta ngirengera. Yagamba nti waliwo abayitibwa Crusade Revolution, bawo criminals. Eyo empeta be bajambala. Oyo omusajja gwora abasiba atunda ebyokulwanyisa eri ba insurgents, abasajja abakyamu, abasajja abayeekera, abasajja abawa roads ku South Africa. Osobola okiyita kyonna kyonna kyoyagala okiyita, wabula meeting emulese wano alina by'agenda okutunda. Waliwo formula ezabbiddwa okuva ku side omu Bungereza, formula ezo omwami ozo yaziina. Waliwo secret formula eyabbiddwa mu Bungereza nga bagamba nti formula nti formula bw'oginywa esobola okwadijastinga ne boostinga immune yo, wabula si kyekyokka, waliwo component emu nti formula, waliwo formula endala kwezo formula zeyabbye nga formula esobola okuleeta ttagali. Singa ekwate kubo neetekebwa mu mazzi g'ekyalo, oba si kino esaasaanyizibwa ku kyalo. Ensi abantu baba bagenda kufa mu kitundu ekyo, era nga baakituumye ng'okweggyako abo abatagwana, the undesirables. Bamugamba asooka akitunulemu.
true. Bamugambye sebo yo mami aina formula kigambye anti yabiddo formula te formula agenda jitunza omuntu omukyamu. Kubanga bakizudde nti muntu atunda byakulwanisa eri ba insurgents. Ngabono gamba nti bawo criminals bawo roads okuba kusaidia omu Africa na daleyo. Mawanga agali mu entalongo gashyeko nebirala. Nibamugambye kitwandi batu kyesonywa na ye. Kigambye anti waliwo formula ezabiddwa formula zabadde bbiri. M esobola okubustinga immune y'omuntu naba nga takyalwa alabirwadde lwadde. Eyokubiri. Esobola okutta abantu. Wangambye tugenda kujja wano tugenda sobola okuspendinga mu time ffe mbiriri. Lodi abadde ku simu kyabika agenda kukola business. No. Nedda. You listen. Uliriza gwe. I've come here so we can spend some time. Spending time to yashama. I need to take care of my business. Njagala nsoke nkwasaganya ebyange. Buli kimu kyonna kisobola okubeera in order. Because if I don't. Kubanga singa sikikola. All of this. Bino byonna byonna byolaba. All of it. Bino byonna byonyumirwa. Gone. Bijja kuba tebikyaliwo. Wulide. Be a grateful fiancé. So n'olwekyo ngenda kusaba obeere grateful fiancé. Beera grateful fiancé. Gamba sigenda kwetekera nakwate kubona atambula agende. Sigenda sobola kubeera naawe. Aya. Amugambye singa sikwasaganya business yange zetekedwa kwasaganya bino byonna byonyumirwa byolaba byenina essaawa zino bisobola okugwawo. Osegera. We're not gonna touch this. This isn't. Ensonga kyo tetugenda sikwatako zino ensonga ndala Vikita. We're not the men we used to be. That. Tetukyali kyetwali mu biseera biri ebikadde. Like this happened. Kyogamba kino genda kibusa amaaso. Iye. That life did nothing but ruin. Obo obulamu tebulina kye bwankole okujjako okubusiraanya. You should know that more than anyone. Alisi mbonna gwe wandibadde okitegeera. Abasinga bayinza okuba tebasobola gine gwe at least wandibadde okitegeera. Abagambye sigenda kubaako kye nkola omusajja muleke kule bizinesi gy'agende. Ninga nubali bamugamba nti omusajja mukyamu. Musajja wa tabu. Ngaffe abali bateekeddwa okuteeka obulungi mu nsi eno. Niwankubadde we retired. Nite shigeza mtu seke doku laba bantu nga bantu balike ya baga mbiveko. Siaga nakuli ya insha kuda mochi ogila kuwa dochi nyaga ensongezo mzeso nyo mzirekele dela mziveko. Yaja. Habila wano msatu ebirozo nebitambula na juu kila mwebi serebio. Ngarino mwagarwa. Ibiatu kao mnange. Waruwe chimuno milize chimutuli ya dela mchufuwa na ulilanga. Habali wano. Na uliranga bako nkuna na kuwate kubajagureo. Kanosebo kasaze wonga kama sukura bulichimucho naka ungezi kuru waliro. Kasara one kajia butere vupaka jari. Ilawe katu keruda. Watari wadokuwa hako chekogela. Nikasu kakete mela ospeya nikasure rude chigandula. Banange. Waba waka sila kiba kusembeleza mutufu notra nogamba kweri. Kaine bere diringa mutima kwa mbogo. Wabula mulimu abasajja nga bo munnange. Eyo si ensonga mbulamu bwabwe. Yakwate kubona amuzaako ekigandula. Namusaba akwate kuba asobole okweyongerayo. Tugende. Naye nze nkubuulira nze ebyo tobinkola munnange. Mbusimanyo kati omuntu aje akuleetedde fudu. Ate no. Yamugamba kimu weraba munnange. Kawulire nako. Mutufu kabadde kereese. Zimbasa abasajja bannange temubeeranga na mitima egyo musimanyi you do good. Good for what? Mutu yereese mbwate. I don't want to mess up Garcia. Wabula musatu aina ebizibu bye. Nadala ku nsonga ezikwatagana n'ebyokwagala abakyala. Waliwo ekintu ekyatuukawo kyatuukawo kati kitutte ebbanga. Niyo uruwa kubanga muna ichatu kau kumuntu yugu ya reaga lukamala. Niyo uri katikiafu kachiroto chantisa jari. Mchala weba amu kwa atakuru mwaba sajia baka ambu wabadiri wada haba sajia nguanguli ni bamu teka kumiti ni bamu ira petulo. Biafu kabiroto biantisa jari. Kakati. Antio gamba chigwe big man chechiri wo. Haa. Nacha rasibo ya nyize na akwate kubo na afuruma agende. Yaa. You better get it. Bofuru ngena kusa mbele kwa tomukiriza agenda wala. Yagamba bofuru mbele kwa mutambuli leko. Kwate kubo agende. Aya. Tukwate kubo kude bali. So we need to talk. Ngena kusa batu ogere. Antu ngama tukena kugira kunsongezo.
We can't let this happen. Tetusobola kubireka birebwe biti. We moved away to forget our past, not to fall right back into it. Yamugamba twasalawo tugezeko okwesonyiwa ebyayita. Tutandika obulamu obujja. Wabula tetwatandika bulamu bujja tekusobola kudda mu nsonga ezo. Something about this. Wandibadde alisolowooza at least wandibadde ko kyetukola ku nsonga ezo. Happened 10 years ago, I was a different man. Myaka 10 egiyise mabega nali musawa njawulo. Thought after what happened, you'd have understood. Nye oluvannyuma lw'ebyo byatukawa list wandibadde gw'otegeera. When are we ever going to get past this? Nika tije nsungo genda jeso nyuwa diva nangi. I need to move on from this, but I can't. Nita gasubira ku moving on kuchino ne sikya sobora. Anti then kati genda. Shouldn't have been there. Vawa no. Ne kisokere da gwali tutekedwa na kubayo. Wangi. If you don't like it you can leave. Boba tuyagala chifo kino nga tuyagala kubera wano nga chine ngirije chikunyigirizamu bigenda maso then usoboro genda. Mgambo usoboro kwata mu byangu notema. Sigenda kwesiba ko sigenda kubanga nyimbirire echo banga lyonna. Nick. Abagambye twasalawo tugezeeko okwesonyiwa ebintu ebikadde. Tusobole okubeera n'obulamu obujja. Abaali wano Vivian yajja n'atula mu mmotoka n'amugamba vuga tugende. Bwe buzibu abakazi abalina endowooza egamba nti I always kwegamba nyinawo option. Kulaninga birala naye ng'akulaga nti there is always an option. Kati bofula agenda okujja. Kutambuzatambuza amaaso ate nga muko mugagga amulaba. Nga muko mugagga tamulaba. Quiet! What are you doing here? Vivian! Run off! Okay, don't worry about it. Unagero kusamasu nga bofuraze, amubuza story chikono munange. Umuchara atandi sisegede jara zikono viveke vyo soko je. Yamusaba na mga majatu linyeri ato tuweko je tulaga. Jatu linyeri ato. We got the sea. We got booze. Tuine nyanja, tuine riato, tuine omwenge. Tuine nabachara abala girwa. Trying to handle all of your assets and dilute them into capital to send to thousands of different offshore accounts. Right. Yagama ndikati ayagara, kwegama ayagari marie yu nabajikunga nyalisi babeko jibajisa. Manipulate. Wadu osho accounts ziyagara basieke mari. Such as time pressures, okay? I have to act fast before the banks suspect foul play and lock us out. I have exactly 2 minutes. Yagama teke doge shako kubanga nzijambi nzijamu. Mbiteke jenteke do biteka before nga banka tenaba kumanyanti mba haki nze ini. Njine da chikando uza biri. Fine, I always drink better under pressure. Jina sobodo kutege na nto sobodo kura burunji ngori kupresha. Relax, James. Kaka na jemu si. Get back to work. Gwesikala ngukura biyoteke do kure milimu jitambuze. Get it done well. Chikole burunji. You don't. Bota chikola burungi. I won't be very happy. Amazima kani sija kuwela musanyufu. I'll be unhappy. Ate wemba siri musanyufu nozo manyichi echi bachigendo kudidira. Uride. Home stretch. Home. Tandi katambuza, tambuza, tambuza. Kurenge na tambuza. Tambuza. Definitely amariza kati olaba. Tochigusija. To go by my watch. So let's relax. Yagama nti buli kimu osobola okikola ne wankubadde mba nkutambulizaako amaaso kati kakano. Njagala osooka otambuze emitwalo 10 ogiteeke ku sisi akawunti yange. Naye ate sisobola. Lwaki? Lwaki tosobola? Ekizibu ekiri okwa akawunti gyo ngamba tekuli ssente. Mpozi nga ssente tugenda zijja kuyo mu Philippines mu South America. Kikyotegeeza. Abasajja tebannaba kusasula b'osuubira bayinza okuba nga bataddeko ssente. Kisoboka. You are my banker. Goli banka wange. Tuyija kungamba nti ku account kuli sete bofulo n'amusuulayo. Unagenda kujja yabuza ki ekigenda mu maaso ki kyokola. Ono ensingo baagi kutulayo ne bamuyisawo ne bamusuulayo. Gasia. Katonda wange. Katonda wange. So why Blake? Kati ono nga alina enakyala yasooka n'ambuuza lwaki wasalawo okubeera ne Blake. Yagamba nti waliwo mission gye yaliko myaka etaano egiyise emabega yaliko operation mission. Era baali baamusaba amutambulireko amubege nga bagamba nti yali agenda mu maaso n'okukyankalana ne competing companies ez'enjawulo ez'amafuta. Ne software nti Victor nali nkoye ebintu bya agency. Ate kisooka Rodi yagenda omuzuula nga talina buzibu ne kibaali bamugamba omukeberako nga tekiriiwo. Soka ne njagala ngezeeko ova mbintu by'obwa agency. Osegera. What about me? Ate gwe kona ate nze ki? I never told you all those years ago.
I truly am sorry for your loss. You two were thinking of getting married until after her death. I suppose we wanted it secret. I think if anybody found out we were engaged. Mwari muteseza n'okubanga mugenda fumbirwa paka nacharwe nakimanya afudde. Na mugambe sokera dali nsonga twali tuzitambuliza munda. Twali tetwagala muntu yenna amanye. Kusinziira nti nali nkola security organization nga nkimanyi basobola omuntu osyako obuvune. Naye ate kyennaku ekiriwo era kye baakola. That's funny, I haven't spoken of her in nearly 10 years. Era ng'agamba kyewunyisa. You can't go on living with that. Mumia kajino jo naba deta mogera nga kukono muna ito insa kutambu za ura mubo otu nga buramu wabu wavu. Wese gira. Toso ura kubangu buramu wutambu za votu. We better be getting back. Bitu sendo uza tukwate kubo tudeyo. Insa ura wanga bayi insota ni kufuna mwebilo uze bila ya mgamba tudeyo. Bakwate kubo suburo kudayo. Ino mkasi yaka ntwade iruda. Muruka yajja. Thank you for today. Webale ku kyoluna ku lwaliro. You again, Victor. You're very welcome. Akawungezi kasobodogeza ko kubanga kamutambulya kono webale kusima Vivian. Ari Vivian chebe kaina mwe kirohozeri Victor. Ngama muna ituma nyo bosanga. Nero ditana bakuda ku farasi ya mukwane cho yasoka na chesonyiwa. Kuvana charu ya fagu ya reagala. Atemuli agambe inso kwa yali inso viye. Unabali wanari ngera na chara. Gwe. Niki ya soka na ita Vivian. Gwe Vivian nyabo. Wanji. Sorry I couldn't talk. Unosonyo alulina bade sobra kugere na we na kwe kanji. How to react? It's alright darling. Nukusizia kwenye jena react inse mkono is okay. Can I give you for a quick word? Mbani ngina kusaba tuogere mwe bigambe bitono tono. I can't. I need to talk to you about your fiance. Nita aga tuogere kunsonga ya fiance wo. What about him? He's not a good man. Oyo musajja si musajja mulungi Vivian. To war criminals and us. Oyo musajja adiringa ne bawo criminals. Yes, ma'am. Oyo musajja watabo kamala. He's here to strike a deal. Ekyamulesi wana ina diru zagenda okola. Seriously. You have to come with me. Amazima gali nti weta ago soko ogende otuveo. Safe with them. No. Tujja sobra kubera chefu ngoli nabo kono nikeneda. Good person. Oyo musajja tayina buzibu Blake. He no one talking sense. Omanchi kyenjogera konjogera biveko. Bari wanobamu itaniki. You were with the agency, Viv. Viv waline agency. The bad guys not married them. Wario gena masu nukula nisaba bad guys wabra siba fumbirwa. Geno kuza masu nga Viki tali wano. Mkazo mbede dechi. I said what needed to be. Zenjo gede chiba dechi etako kuogirwa. Irina chala Vivian ya achimanyi. Get out. Kari wani bado furuma agenda. Get out! Yomangama furuma agenda. Gwatesi aga tubele kwe yonsonga. Shaga tubele kwecho mbenga nkana nawe kwecho furuma agenda. Musabira wako ate kuba furuma agende. Kinacha kyakura kyava kwate kubona kuba wabule bigambo bya mugambi bichawa walira matugi. Mutufa akashaga ni wanku bade yakafurene munange. Ah. Ate kyasemeyo mugamba nti wali okolera agency. So twali nga okulwanisa ba bad guys wabula si kubafumbirwa. Bubange chitufo chitegede, lwacho gena maso, lika nkutegeze. Tulimira kugamba nti alioke, taina buzibu. Yaja naso kabi kule sanduke. Geno kuza maso kebe na musanduke, mwari mwengiri yempa prezenja uro. Papura za arodi. Wabura simpa purazo kama alimu nengiri yaka nanka. Gendo kabi kula. Ha. Aya. Vivian. Abaya katule bali ya gendo kuli yangarodi ya zia mwita Viviani. Lovely, lovely Vivian. Ugambo utio magarua wange the lovely Vivian. Ugambo utia dia. Eh?
Kwan told me you ran off today. Bangambye bofura ngambye nti odduse olwaliro badde ogenze. But you gotta do me a favor. Wabula kyengenda okusaba kiri kimu ky'obonyamba. You must learn to be nice to Kwan. Ngenda kusaba bofuro bambi tomuyisa bibeera muntu mulamu gyali. And we're in this life together. Kuba kati uno olamu tugenda butambuza ffenna. Anything but safe. Sina kya kyenkwagaliza just okubeera safe baby ate kiki? Mulaba akulukusa amaziga mbeera ki? I'll be kinder to Kwan moving forward. Yamugamba tewali tabu sina buzibu. Webituuse kati ndowooza bofulu ngenda muleka mbeereko kubanga bw'ogambye kintu kirimu ffenna. Buterevu. Ekyo kasita okitegedde kyekisingira ddala okubeera ekikulu naamukisingako nakwateko n'asiibula. Ginabeko byamaliriza baabano kasi watu yasigalawo ng'ali mu kutya Darling, I'm going to get some water. Darling, kasoke nfulume ebweru nfune ku mazzi. Waliwo ssebo kamaze omufunamu atoli kesi abadde tajyabye briefcase tibagibikudde. Nakyabwe amala okafunamu n'ayitamu n'atandika amugambye kangene nsooke nfune ku mazzi. Owaayo osobola oku ondabiddeko ku Victor. Lwaki Victor omwetaaga? Kaino gwabuuzizza. Omanyi wa we nsobola okujja Victor? Webituuse kati nteekeddwa okwetegekera okuyimba nkusaba. Genda omusisinkane eri ku private balcony gy'atera okubeera. Budde bwe buti. Kyokka bulijjo kamwegwanyiza. Unagera okwati kubo nga nakyala ayiseemu agenze. Agambye agenze kuleeta mazzi kyokka ate wano amazzi weegali. Iki? Kiri agenze kuleeta mazzi ki? Victor. Nakyala akwati kubo najja asikana Victor. Victor munnange. He was right. Nick mutuufu kono ki ky'otegeeza? Hey, who was right? Nick. Nick yabadde mutuufu. Blake, he was right. Yabadde mutuufu ku nsonga za Blake. Look. Laba. I found this in his brief. Bino bisikanye mu briefcase ya Blake. This holds the formula. Kuno kuliko formula bagamba formula ya bulabe esobola okutta abantu Katonda wange kiri okay bino byonna wadde tomanyi teyabadde ensobi yo kono nsobi yange kiri okay yamugamba ngenda kusawa ndibadde okatwala nedda oteekeddwa liisi okubaako ky'okola ku nsonga zino kono nziwulira ky'oyogera nkitegeera kati nze yamugamba n'omusajja mbadde embeera naye emyaka etaano egiyise emabega omusajja nga mulimba musajja mutemu sikyayina maanyi galwana kikyotegeeza okyaliramu amaanyi agalwanya naawe oyagala ensi emale kugwawo oli okozukuke nalemwa sikyali musajja kye nateranga okubeera manyi ki ky'oyinza okuba ng'oyitamu era nga amugamba nti kye wakola kyekintu ekyasiiza okubeera eky'obuvumu tosobola kukkiriza musajja ono kusiraanya ate kati mutima gwo kubanga abantu byakola munnange Vivian nsobola okukola kyonna ekyetaagisa ku lulwo wabula gwe tomanyi birowoozo otagali eriwo nakwagala kubirira mabega ekyo njagala okimanyi nakwagala kuva mabega ekyo naawe okimanyi nakati nkyakwagala osegera naakwate kubo naamunywegera onoagenda okuzza amaaso yagamba tufudde katonda wattu kyewunyisa okuba nga nze omwana omutandika wa naagenda neyenkaŋa loli yakwate kubo naamunywegera kali ssebo keetegaatega ne bakakanyuga eri buli muntu ssebo abaako ne gwayagala omutima gubaako ne gwe guba gwagala munywegera mala omunywegera bambi ŋŋenda kusaba nkusaabusabi bambi we byatuuse oyo omukyala agenda kuba liability kaakwate kubo ne kajja kaloope kabuuza ono omanyi fiyanse wo gy'ali kamukuba akaama kamala omusekula akaama n'asooka ayita bofulo ne banne mujje laba obujja kye bukakozesezza sye bukagenze ne kawawaabira
Lodi yakwate kuba na Jeruda. Kawuchi ya jawari. Make a copy of this. Nina kusaba akantu kano soko kore mu copy eziwera. Very good, sir. Kari sebo. Nachi alagendo kwati kubo kuma unga sebo baamuli inzi. Bategede waje abadde addukidde. Yefude mwagenze kuleta mazi. Go down and keep Bachmet company until I arrive. Yabagamba ngenda kusaba abasajja bali baba zifuna obateeka obakumirawo paka lwenajja. Kakati. My love. Baby. Couldn't find any water. Wangambi ogenze kuleta mazi. Jola seka kubuzeyo. Stas. Ati mbade wanseri kubala. Chukati babade kubala. I was downstairs. Eche unyisanze kugama nchi obade kubala. Nange kenyini mbade kubala. It's your question. Nina kubuza echi buzo. Your answer is very important to me. Ate ansa jogeno kunya kula chige. Jogeno kunya nukula chige na kuwa ya chikuru jendi. Bad man. Or do you think I am just? Yamubu za kwebo ndabu ndabu anga badi gai. Uba jasu ndabu ulabi just bu just. Don't understand. Yeah? You lied to me! Wanimba. Saving this planet, making room for newer and better people. You're turning a war into profit. Yamugama nti alimu kuteka teka abeko bya asigula asuburuke sya kukule chenja ulo. Bitubele birungi. Yamugama gwentaro ufunamu. Muntari ziku wajia mawanga agenja ulo gufunamu chokata haba ntubafwa. Yaja soka sika na haba gaga. Ahmed, I am sorry, I am late. I had some business to take care of. Lodi wa muita Ahmed, yamugama onoso ya mbade njina biyamaririza. It's nearby. Emari yali wakonte li wala. Sagara tuzanye mizanyo. Tuyogera kubya mizanyo echo kitufu nange sagara mizanyo. Sete zange ziriwa. Twaroza kono mwaroza. Thought you wouldn't give it to me till I had. Mwaroza anti mareba wa mali mulioke mumpe sete zange. If you say you're going to deliver something, then deliver. Bugama anti oyina kyogendo tukirizo kitukirijanga. More respect. Ate kisingira dawe kubere kikuru mumpe kiti wa sagara te mumanyire. That I'm thinking about. Mugambe nti echo kumwe mali ngenda kirowoza ako. Go tell your superior. Gelo gambe superior yo. He wants a package. Baba yakara package. Himself. That's how a package ya je kimira. Bwe nti obwe nkola. Who I work for. Bwe to manyi gwe nkolera. The outrage is you came without the cash. Yagamba kusiza ku busungu botadde ku meza kiba kiraga ntoze na sete za kubanga singo badoze ne sete za tuwandira ze busungu. Kanyange sigena bawa mali ngati mumpade sete za ngipatisha. Duli ya gendo kebila kwa akaunti sebo nga kasete tekali yo chokato na Yesu nguwaza. Genda! Gasia mbaza akuchyaru. Mungoya bukoya. Na akwate kubo na asoka utaka drink. Rodi ya akwate kubo na Jeruda ya Japembeni. So how'd it go? Katibita ambo debitia. Faruk is not one to play around with. Anti Faruku siye mtu kwetu wani ya gado geza ako za njirako. Ochimanyi simu angu. So what are we gonna do? Katugenda kora kibaba. Atona amaso gachi alikana akasajja sibo. Karabi akagalo musiguliro mukya. Create some horror stories of our own. Webitu seka tutekedo creating horror stories ezafe kurwafe. Bwirwanga baba sajja tubatia nafu batekedo tutia. Niki musajja watu yakuba akenge bwamaro kuba akenge naitawo nasoka. Na gweruda. Jukile bisere bikadde ebyo. I'm sorry. Kisajja kyatu okusya ku isire kye kyatukawo eri nakyala. Mukazi wa Victor kirabika bambi kyaliyo. Gwe ssebo Bladire Victor Bladire. I believe it's time we're formally introduced. My Kekasera tuwe yanjuli. Yes, I know. Vukosi nkumanyi. You met my fiancé. Wasi kanye fiancé wangi. Yeah. So it seems. I believe you have something in mind. Waduwe change che watu teba che bakulete de. What was it chosen in the first place? Echitufu chini ntinewe nandi badenchi ina sichi ina na yate techaba de chicho mkutandika. Mkusoke renawe techaba de chicho. That depends on what you mean. I like you.
nkwagala. I think we have more in common than you're aware of. Nze ndowooza tulina bingi bye tufaanaganya n'okusinga ky'olowooza. Ddala sikiwa. Tugenda tuzannye mu kajaala. Ofayo singa tuzannya mu kajaala kapooka. Gutufaayo suuka soko gy'otuli ojja kwetaaga kumanya ki kye ngenda okugamba. Baakwata ekkubo ne bajja bagenda kuzannya Texas Hold'em. Dira n'abanyonyi abwe kigenda okubeera baatula erudda. Baabo. Bagamba nti ebiseera ebisinga osobola okutegeera omusajja omusobola omutegeerako kingi ku ngeri gy'azannya mu matatu. Yagamba engeri gy'ozikwatamu n'engeri gy'ozannyamu. And I would be inclined to comment on the cleanliness of your attire and the smell. The smell of the fresh polish on your shoes. All the above does rather beg a question of the nature of your vocation. Yagamba nti byonna bye ngenda maaso n'okuba nga nkunyonnyolako ngeri gy'owunyamu ka freshness nga tewakazikuba eddagala. All right. Kiba kigezaako okunnyonnyola enkolayo oba tukye twandiise nature of vacation. Which would denote a rather narcissistic personality. Given that this game was by your invitation, I'd say you want to know more about me and what I'm going to do about the current situation. Ekyatulese wano kirabika ekyakulese kwagala kumanya kubikwatagana ku nze mpozi ng'ogasseeko n'okumanya engeri gye tugenda handlingamu embeera. Out of your control. Baabo. Bali mu kwekuba amafumu. Raise. N'asiba. Fold. Ye na foldinga. I really thought you'd bite. Nabadde ndowooza ogenda kagwamu. Being disappointed. You are a washed up failed. Walemwa amwita washed up failed. As a nightclub owner on this insignificant lump of sand in the middle of the ocean. Kyewunyisa okubanga bafuka club nightclub owner. Club oba kitwandiise hotel eri mumasekkati g'ennyanja teri agimanyi. How's that make you feel? Kamwogerera. You must be exhausted. Urabi kokoye. Building a new world order. Okuzimba world order empya. Complexity knows no bounds. Enkola yo oba complexity kugama enkola yo teina nsyalo syalo okusiya gwe kubyokola. Nachi ali wanu bamukomide eno. Bano bawulira. Ono yajja nasoka akubuli akama. Malomu kuba akama ne bayitawo. Waiter. Gwerinda wanu tovao. Nzikankwate kubo nsoke ngende mundenu. Naitawo nayingira. Yajja. Yagurawo n'ayingira muna najja ng'asembera mu ngeri ya kimpowooze. Abaye akatuuka ebbali ssebo ne bamugirawo serubwatula gwe kawuki kawuki yawulira serubwatula emukookingirwa ku mutwe. Bofro yaje ssebo kawuki. Kawuki. Bakimanyi nti yali mu agency of organization eyitibwa The Blackbird. N'ateekayo emitwalo etaano simanyi kkubye kasuwa. Kind, please. Nasoka muterawo zi queen. Baba, tuina chokoze. Flush, Mr. Molyneux wins. Flush, uno ya wangudi. Think of the ladies, huh? But tell me, how can you be so sure of yourself when your fiancé died under your protection? Yagama neda mutufu uliro tirawe kakasoti anga fiancé wo yafanga gwate kedo mukuma. Doesn't exist anymore. Your fiance's death caused you to retire. Iranga agamba nti kirungi okubanga Blackbird tekyaliwo olw'ensonga okufa kwa fiance wo omukyago wali ogenda okuwasa okufa kwe kwakusindikiriza ogenda mu retirement. Simanyi byenjoga bikunyiza. Kamujjako. Raya katule butunuzi talina kye yakoze. Baba. Raise. Yabagamba akasente ayongeddeko. Call. Kuno tewali tabu nange ntaddeyo.
Sibo kamukubi ogusose. Raise 50,000. Nyonge deke mitwali itano. Hey. Tofunye mukutia. Nikasi yake itano. Zizo. Kiavaka tunulira. Ha? Sibo chicho zako. Nabo tani soku pipira. 200,000 all in. Yagama atadeyo mitwala abiri. Zonanzi tadeyo. Mitwala abiri. Zonanzi tadeyo chija chija atazafia. Call. Gentlemen, check. Nikamugamba tewali tabunange itadeyo mitwala abiri. Uzo inacho kendo kurori brafinga. Kashoka kazimu kuwa kene master. Full house. Ace is over king. Kaina full house. Ace is in a king. Full house. Aya. I wonder what you love more. Ne unyacho singo kwagala. Women. Bakazi. Money. Sente. Or playing God. Ubu kwefura katonda mintu ebimu. Straight flush, 9. Yaka kubira o flush. Straight flush. Winds on the river. Katonda wakaya shamirira. Ha ha. Uinacho ngamba. Yasose naka weweta naka teka kaka zigu. Played Victor. Nekajia. Very. Well, yamugamo nzanye burungi Victor. Question is. Ekivuzo kiri nti. How much are you willing to lose before you realize that at this table the stakes are far higher than you can afford. Yamugamo zichenjagalo kumanya. Oli mwetegefu kufirwa kyenkana ki gokuteka okufuna mku magezi. Nte meza jyo tuddeko emishingo jya waguru nyoto tekedwa tukayo. Ye. Yeah. Mwemeza jya tuddeko emishingo jya kikacha waguru nyoto kamala. Kahuchi ba msikude ne ba msura wasi. Kubye bullet msatu bambi. Bano bage no kujango msajja wawe yamaze dokutwa na shuri wenu. Wow. Lodi yatukawe ne bimutabula bambi. Yawulire naku. Buna ba wulire naku. Ne quick. Yagamba sio computer niki yangu ageno funi niki kati yangu. Geno kuata kuata ngasewo kabade kakoze kopi. Yari yaka gambi kakore kopi, kopi kazi kozi. Banono bata ni kakotero kublumu nubavao. Waseke ni mamazo kusikura fitina bata dewe mbira. The formula, meet me at the shipyard. Geno ufune formula onsika ni kuliate iri iri wabira amatu. Yangwa. Yagamba bofra afune kwe gamba formula. Amosika ni iri wabira amatu. Victor, I need to be alone, Madeline. Ngena kusaba neta gambere nzeka. You told them. Nchimanyi kwa abagambye. I know. Nchitegera. Kano sewo kekaro pyo robuja. Jangu kali. Nchimanyi kachi kwa zabuto. Kasaba na akagamba jangi soketo fayo. Go rest his soul. God rest his soul. Basara walisi basabire mkama umuzo moyo gwe. Blackbird! Blackbird! Basi ndi sebo furo sebo yajia. Aita Blackbird. Muliwa. Nubaita no. Bote baso mawa bodyguard. They were trained to be professionals. To serve their countries. Tibari mujimu ngaba edimutwe. Aa. So katyo muito mwe itirango chimanyi. They are polite and humble but aggressive. Totally. Deadly. Chikubi izono ngaba kuba edi mutwe. Chikubi izono ngaba kuba edi mutwe. Katonda wangu. Chiringa edi mutwe kusikana wesefu si bakubono. Naroza. Moroku wanga abeda mjimu nekadugala. Asumuroku inga ngaba sejabesi bakubono. Bakuba edi mutwe. Bofuro. Garcia. Muroza tuwabe langa mjimu za waka dugala. Ye? Yeah. Aha. Na maana akwate chupa na itamu agende. Yaja. Kia vaso kaime bile biti yari ya bieso. Aino busungu. Aino busungu weje chenda kumutima. No busungu bunjo kamala.
akasea keyamara unga utaka drink ebirozo byatambula musatu bambi. Wabula ngambajukiza Joystar Fashions aliku Ham Shopping Grounds abagala okusubula engoye ez'omulembe ebikumba biri ebimalayo. Eduka lili UO 73 ne UO 75. Bugendo kyabwe buti ku makyanga ha yasuze ne manga kabichi yasuze kabichi aya yakwate ndeku nasoka agitekeri wai gara syagara namana akwate kuba jasobola okweyongerayo yayitamu baba no. Nga yakashuka bwati yasoka na jake no mukanisha ni wangwa debu lijota ya gara Victor. Bless me father. Sasira kitangi ni mwono nyi about to sin again atinga nati lukuda mwoko ono na nati lakuntu tutubio girimu an enema na her August and Vic, August and Spirit Nave. Amen. Soka na sababu rungi years since my last confession. Ya gamba shifute banga liyamia koromo sikumi uchanga simba yuko enenya. What I have done. Chienkoze. Wabi enkoze. Whatever what I say to you. Bii nisho kumanga tebina makuro kusia kuchengendo kugamba. Grant me forgiveness from God. Wabula madenge na kusabalisho gezeko kuunchi kili ya mfuno okusonyiwa. Kuveri mukama. No! Chienkosaba. Afuno kusonyiwa kuveri mukama. No! Jukira mwebi sabi baku atiramu na charaba ambi. Mwisao ni bamuteke bali basoro mubabula. Bwe yatuka una agwamba jambula. Musatu yageza ako kulwana. Ni abasajja kibali bakoze omukyala yeta kyasobola kutasa. Abasajja sio bamukakana ko ne bamuyira ka Petra ne bamukumaka akaliro. Manyanga bali banyivu. Eh? Neniki we yagira nalaba. Aliokam government gwaito tekedwa na kubawo kulaba. Oni amuita Victor munnange. Forgive yourself and get on with your life. We bitu sote kedo kwe sonyo wa gena maso no blambo. And they know you kill Kwan. Bachitege denti bofro wa musi. They told Tony, you must give them back what is. Bagambie Tony nti otekedo bawe byabwe. Or you'll never see her. Oba si kitogenda kudamu kulaba kunakyala. You know where they are. Umanyi waje badukide. Do you know where they are? Umanyi waje balaje. Obuterevu. Manyiyo. Aya. Waja njia kuda nini nye kaso kenge ni maru kugusha gunati. Na bagamba aba Capital Chicken, aba Capital Chicken. Yee nsonga nyangu nyo kusijia kungirijiba kutegezamu. Baku gamba kwejiasi bakwase bukwase bakurundi le nkoko. Bakudize Working Capital ungo gase kuna ama kwa mubanga ya miezi satu kuena. Ngata jia. Oh, he'll come. Ani agenda kuba jia. Because we have his queen. Yagambe ekigendo muri Torrenso nga tuina kana abagere kake. Disappoint me. And all the years. Bitu sekati bino bitandise okunyiza. Cut me some slack slick. Ebanga lya mase nawe nali nkunyiziza ko sokati ngena kusaba toteka onya atembera. Talk to Faruk. Leave it. Ngena kusaba bileke. I will give him this chance to show his worth. If he fails, the council will hear about his failings. Yagamba ono na ise bali kachiko kabasajja bayina sibe kitongole kyabwe. Unagambye singa tatukiriza bitu itaga kula kachiko kajja mu maliriza. Icho tiketa aga kutesha ako. Lodi yakwati kuba tuse matwali gawe. You're alone? I'm alone. Bamboso oriwe kanti ye. You don't look too well. Tola bikaburungi kabulaza. I'm firing on all cylinders. Where's the formula? Soko tubuli ya formula iri tudawa. Formula iri wa.
Now you gotta find out what a broken heart really feels like. Deni kati ogenda kumanya kibayita omutima omumenyefu bwe kiwulikika. Ekyali eyo. Tumi yali eyo ng'ogasseeko n'ebyasi. Byasi byavuga nga bya waggulu kamala. Ndowooza olabye. Ali tayinza kuwona. Kumbe Rodi yakomyewo. Agenda okuzza amaaso okulengera lindako. Rodi yakomyewo. Ala. Katonda wange. Keep underestimating him. He's the blackbird, you fool. Shut up. Oni yabagamba nti musigale nga mumunyoma naye mugenda kakasa kikyali. I said let her go. Nkugambye omukyala mute. Say it again. Sigenda kuddamu kyogera nateera omukyala mute. Mumufate. Mufate. Victor, thank God you're here. Mani musanyufu okubanga ozze. Not a chance. Bano abasajja bagenda kuta kote kisoboka. Bano bakakyere. What I want you to know was you who gave me the strength and courage. Ate njagala nkutegeeze gw'ompadde amaanyi ng'ogasseeko n'obuvumu okusobola okugezaako okwenganga abagwagwanga bano. Osegera. Waiting. Ssebo tukulinze. Coming slick. Nzija gwe kakyere. Victor, no. Victor, nedda naawe. Go back to the Blue Moon Castle, look after you. Kwate kubo gende ku Blue Moon Castle ajja asobola okubeerera awo gwe tofaayo genda. Ziwale zirebo sana niki najja. Wadoroza, eh? What? Chichi. You didn't think I'd let you have all the fun. Wadoroza ngena kule kunyumirwa weka. Siza utajja kunyumirwa nawe. Nange sio mbade ntekedwa okujja okunyumirwa. Osegera. Keep going. Atoda wa. Trust you to handle this. Anti kati ngena kwesiga zine nsongo genda zivuga. Nje kansoke nzivire mu wano. No more mistakes. Shagara kuddamu kumanya na kutegera nsobi. Osegera. Kwata. We underestimated you. Twakunyomye. You're a man of your word. N'ekyabikola musajja wa kigambo kyo. Ekyo nkyagala. So am I. Ninange bwentyo bwendi. So believe me when I tell you. So kati kirija bwe nkugamba nti. Not what you say it is. Singa ky'oba ngambye si bwe kiri. I will be hunting black. Ndayira ku nsi ya Katonda ngenda kuba nkuyigga amasanyeewo. Don't make any promises. Tosuubiza by'otagenda sobola tuukiriza bwana gundi. Nze saagala te byakuntiisa nakunkangakanga, saagala kunkangatiisa. Osegera. Saagala bintu byakuntiisa kanga. Namugamba then it's fine kati akasajja kakatukaluka kulekere. Then ebisigadde mwekwatemu. Zino ensonga zammwe. Ndowooza ke kaseera tubunyigeko n'obutereevu. Nabagamba mali mali adiweya abasikanibwa ekireka. Mali mali adiweya opposite awo police station. Bw'oba okimanyi nti weetaaga bintu bizimbisibwa genda osisikane mali mali. Ate nga bawola n'okola gulawo akawunti otekeko ssente bawolera ddala ebintu ne babituusa ne ku site gy'olaga. Yabanno takati. Basajja bajjayemu. Ne basooka bageefumitawo ag'omu bwangu. Bage kubagwe ky'oba omanya. Katonda wange. Ate nga mbajjukisa abayitibwa Ababeiti. Nagamba osobola okunyiga *185 *60# kwe mutyeni n'osobola okugobera emitendera. Ababeiti ensonga eno egikwasaganya bulungi. Oba si kinoonyiga *185 *90 n'oyita ku Airtel. Ensonga n'osobola okugezaako okubanga ogikwasaganya. Bayitibwa ba Ababeiti bwe bokka balina platifoomu ezitambula bwe zityo ku ssimu. Tekikwetaagisa ate sooka genda mu kiyumba gye banaakubira. N'obeera ku mulimu gwo ne oba otudde kapikiko. Nange kati wano wendi essaawa zino maani ya sino namaze edda ogusiba. Tugenda bakubatitaanira ege nabo bakiggyemu enjawulo. Tudde eruda ku Hotel Blue Moon. Jack as my key dear any key said muziki kugena maso nokwaja nabagamba danbe yalinja kutosyako BW belinja sika ni bwashika bwochima iwetaga belinja sigendo sika ne danbe yalinja akukuse belinja ziri original shagaro gende je bagenda kubira je bagenda kuzundiza atinga danbe yalinja wali where's my key dear there's never a trace of Nabagamba ne VJ Junior Soccer Academy ensonga tuzitambuza era nga mbeebaza bonabona abali mu programu eya December gye twali tuteeseteese kati ate tugenda kuba tuteekateeka programu egenda okuddako eya 2023 ekitu etugaa kitwalira ddala waggulu eya VJ Junior Soccer Academy
bali bagenda okuzza amaaso ndowooza kye bali beetaaga atoloza baakifuna baatuuka eri nga babakubye ekicupa nakyala yajja era bw'atyo n'ayitawo buterevu n'asooka ayingira eggaali ng'atuuse mu ggaali yasiika na mukama waabwe n'amusimbako origino waawo okuli fomula ezoogerwako ezaakabi yagamba kano nkatwala nga the little beauty bulungi bwereere yamugamba bachieftains munayo omu ku bachieftains yafudde kawuki baamusse adde musajja mulungi ekibiina kitandise okukogga kifunda The world may never know what any of us do from within the shadows. We do it. Yagambe kikwase nako ensi eyinza obutasobola geza kumanya biki bye tukolera mu masekati g'ebisiikirize. Naye munnaaye tuba tuteekeddwa obikola era tubikola. Kaz? Kazi? Weebale munnaaye omulimu gw'okola. Musigale nga mukola kye muteekeddwa okola. N'akwate ku basobole okweyongerawo. Baakomawo ku mashoni. Lodi shabika isuka isia na achimanya nti haino kwe tereza. Unambwe tagena buta ambuza wati rubelida. Iroru walero ya kuwate kubo na jia kubijia. Habi tunulida. Babo. Yaza maso pemben. Bari wanagendo kule ngida nga Vivian wamulesi. Ate Vivian urede yali ya muatulida na mgamba munangi. Nze ekituufu kiri nti akatima kanakupenda sana nakupenda sana kyenjagala omanye nti kwagala era yatuuka ebbali n'asooka mu smile gamba ati nzize munnange waaw noono yakwati kuba gy'asobola ogezaako musisinkana mu kaseera kano butereevu ne kabaka n'asimbira okagala n'agamba isola bayo boy vijay junior the incredible eva chalima neva ekwadi n'alaba akadamu ngenda kusaba osigale ng'otudde ku mutima kano gwa muno waaki tubeerako bulambalamba Interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Yes, mukasia kantole kede cha tresa kaongezi ko rwaliro. Wobula nga kutegeza anti Montaro yo college ne Royal Giant ke masomero kosubulo kwesiga okusomeseza nokubangulira omwana wo. Iranga gardene boarding gatanikira ku senior soka paka ku senior yo mukaga. Endabirira yo mwana ya mulembe bali ya burungi, banywa burungi, iranga basura burungi okamala. Education standards ya mulembe chitenkanika. Basomesa sciences, arts, ngogase ko ne computer. Baina abasomesa abenja wulu abali ku standard yo mulembo kamala. Iranga benyigira ne extracurricular activities. Okeze angadi be sports ngokasiye ku nebira abinji Montaro yo college lisinkani wa Bombo Town atenga Royal Giant lisinkani wa Mitiana abitazo subulu kuba ku simu zino wa manga noti musavu noti 233 noti musavu 23 oba noti musavu samu kaga noti noti nya 2 noti emu busubulu genda ku ofisi za wezili ya Kampala Maki Shopping Center room S 33 Montaro yo college ne Royal Giant ge masomero kwa kago subulu kwesiga okusomeseza nokubangulira omwana wo njagala wekali